Abantu baye ku kanisa ya Hope for New Life okwefunira ku bujjanjabi obw'obwereere obuleteddwa abasawo okuva mu nsi ya Amerika. Abasawo bano babadde bajjanjaba endwadde ez'enjawulo omuli okukebera emitima, amatu, emitwe n'endala ezigwa mu kkowe eryo. Abantu abafunye obujjanjabi balaze essanyu era ne banyonnyola engeri gye bafunyemu. Bwe batyo ne basiima n'omusumba nnyini kkanisa eno okubaleetera Amerika. Christine Muwanga ategese obujjanjabi buno ayogeddeko ne Bukedde TV. Bawa eddagala lya bwereere, bajjanjaba consultation ya bwereere. So abantu baganyuddwamu nnyo. Ate abakulira amaka g'abaana abatalina mwasiriza agasanyu bebiisa omu emengo balaajanidde abazirakisa okubadduukira n'ebikozesebwa omuli zippampa n'ebyokulya bye bagamba nti bibaweddeko ate ng'abaana bangi. Omwogezi w'amaka g'asanyu Babies Home Vicky Nassali bino abyogedde akwasibwa obuyambi obw'enjawulo okuva mu bayinsuwa ya Insurance Company of East Africa. Basoze kulambuzibwa kifo ateekebwa abaana abazaalibwa nga tebanneetuuka nga bakkiriziddwa n'okubasitulako era ne babasomesa ebibakwatako. Aluna Matovu, omukozi okuva mu yinsuwa ya East Africa, asabye bannayuganda bonna okufuba okulaba nga badduukirira abaana bano kubanga baba tebalina musango. Mufuneyo obudde mweyo kye mufuna musobole okujja mukole ku kintu nga kino, mujje muddize eri eggwanga, mujje muddize eri abaana. Omwana ono leero ayinza okuba wa mulala naye ate enkya nawe osobola okuva wo n'afuuka kyekimu. Joseph Setimba ne Dennis Kambugu be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.